mu weekend muna abantu banja bafudde katogere tugezeko kuba bikira musoro kubanga mongere bamanya atugenda bagata babiri wano waliwo mama wa Kansime ne mama wa MC Norman Ganja mama wa Kansime akedde okutubikira ku machaga lero na tugamba nti God ways are indeed not our ways, my mother has gone to be with the Lord this morning. Kansime mchala comedian comedian singo kugobelwa ku YouTube ye mchala Kansime ali mukakadde plus ave nate oyo bwetuba tuvuddawo waliwo ono gwe bayita MC Norman Ganja ngeza kumufuna wano aha MC Norman Ganja nena ake anatubikira ku macha nti mama wo mchala manyikidwa nga nabasirye munange asobodde okubanga afudde ono nozabadde yafumbirwa Eddie Ganja wa Frigo Band veteran munange asobodde okubanga afudde era okusaza kukyentegereza wano MC agambye nti kitalo nnyo ddala bannaffe baganda baffe MC Philip ne Norman Ganja babika mama waabwe afudde tulina olumbeerero ekawanda gye bagenda okubamba kuŋŋaanira MC Norman Ganja muyimbi ate amanyiddwa ennyo mu kubanga supportinga NUP struggle abadde nnyo mu struggle eno era akoze omulimu gw'amaanyi nnyo mu kusobola okubanga batwala struggle eno maaso omukulu MC Norman Ganja so bwe gutyo bwe guli tuwasasidde nnyo era bambi MC Norman Ganja okubanga ofiriddwako maama omukyala n'abasirye Rosette ate naawe mukyala Kansime okubanga okedde okufiirwako maama wo so bwe gutyo bwe guli kitalo nnyo gye kiri mwenna tubasasidde era ate n'omulala afudde ye mukulu owa Nabugabo Abdul Ventures ono nga ye Haji Musa Haji Musa Senyondo naye yafudde addusibwa mu ddwaliro e Lubaga n'asiriko omutima omulundi gumu ono yasooka okugamba abaana be nti mulwadde wa COVID-19 newankubadde mbu bamukebedde ne basanga COVID-19 tamulina naye bakyagenda maaso okubanga beekebejje ono ebimotoka emuli abiriko ekigambo Nabugabo Abdul Ventures ono Haji yabadde abikulira era ng'awola abadde basomba Kasiro mu Kampala ebyo babisomba ebyo tebabisomba nga gye nsula kasasiro weeyo tebawagala nnyo mu kibaba Nabugabo ne wankubadde ate ebifo ebiranga za kedi mbalaba mu kibaba buli lunaku naye no ffe gye tubeera mu outskirt za Kampala tebatufaako naye nga kitalo nnyo ekyokufiira mukama wamwe aba Nabugabo Abdul Ventures ono abaddewo badde nga mpule muwulira nnyo mawulire ng'afafagane ba mafia era abadde bagamba abadde afuna sensitive nnyo mu kusomba kasasiro billions and billions of money abadde azifuna okuva mu Kampala wano mu kusomba kasasiro ono basente bazifuna empitirivu ennyo ekintu nga kikwasaganya kale kitalo nnyo ekyokubanga yafudde tubasasiddeko nnyo mena abali mu bizinesi eyo eya Nabugabo Abdul Ventures agangenzebwa wasomane mwebale nnyo okubanga mbeera yo mbeere bujimu era